naddala ababasi mu siniya eyokuna okubeera nti bagenda kubeera nga bakola ebibuuzo naye ngaebibuuzo byebakola biri mu ngeri mpya kubanga babadde bateekebwateekebwa mu ngeri empya mu sisitemu empya n'olwekyo ebyenjigiriza bya mulundi mupya si byebiri bye babadde nga bakulaminga ne bagenda nayingira ekibuuzo ng'akola kikumi ku kikumi akolera kibuuzo ekyo kyagenda okubeera nti addamu ne bamuwa kyenda ku kikumi nga zonna bazimuwa olw'okuba ayingidde mu kiraasi ne bamuwa kinaana ne bamuwa nsanvu ne bamuwa nkaaga ku kikumi nga zonna zonna achievement eri awo mu ddakiika oba mu ssaawa ebbiri z'atuulidde kakati ebintu byakyuse ogenda okutuuka ndi w'oyingira awo okolera nsanvu w'oyingirira awo okolera kinaana ensa asatu gemabega kuva ku siniya one abiri gemabega sibimanyi nnyo naye tubiwulya buwulizi n'olwekyo nasobola okuleeta omukugu era abimanya bitegeera era abirimu ono nga yakulembera essomero lya Mbogo Mixed Secondary School ekawanda lumu haji lumu Hamid tuli naye njagala alamusa abatulaba abo tusobole okubeera nti tugenda maaso nibulaba bafe mukeezi mweba kubanga mulaba Salamu TV haji lumu lamusa abatulaba abo abatulaba abalayi ba Salamu TV abaganda bafe abatukyaziza ku Salamu TV mwena mwena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu oli musomesa ndi musomesa mukama wange oba oli banka kamala okwetegereza obulungi ganda bunyirira nnyo agandi abasomesa kuzauza mbeera naye ndi musomesa lwakuba nti ng'omukulu w'essomero kuzuga nti obusomesa bwakyukamu ennaku zino nodindako ganti obusomesa bwakyukamu ennaku zino sebo sente ziri eno waffe kyogere kyogere ebimu byoyogera tebigenda ku mpewo ganti sente kati ziri olususu ndulaba olususu ndulaba headmaster Mbogo kyekitiibwa kyo n'abaana abakulabirako bali byobabuulira bajja bitegeera bulungi mu masomero eyo yaggwayo abasomesa abasomesa wano n'avaawo n'adduka wano n'asomesa n'asomesa n'osomesa amasomero ngaana byaggwawo bikyagenda mumaaso n'ofuna wa ataano n'ofuna ya asatu n'ofuna ya ameka mwena mugakola mubikola biyinza okuba nga bizibu okuggwawo kati olw'embeera y'ebyenfuna biyinza okubeera nga bizibu naye nga birina obubi bwabyo nsomesa ng'asomesezaako Embogo n'agenda Kakungulu n'agenda Kibuli kibi bw'oba oyagala omwana omuteeketeeka obulungi omuwe ekyo ekisinga okuba ekirungi wandibadde tosomesa amasomero mangi obudde oba tobulina oba tobulina obudde wandibadde omala nga weeteekateeka ogenda olaba omwana ono omusomesa ekyo kyennyini ky'alina okufuna ate obumala mu kutambula ng'ova eno ng'odda eri ate bakoowana nnyo ebiseera ebisinga abentera okwogera nabo mbagamba nti nze wenatandika bansimanyi we bandaba naye mbagamba nze wenayingira Mbogo Mixed sadda musomesa mu ssomero ddala lyonna noyingira n'obeera omwo nembeera omwo eno Mbogo Mixed yemu ne mpulira Mbogo zezimu n'Embogo endala yesebo yemu n'Embogo kati famire y'amasomero ataano gonna Mbogo aga secondary galiana ne primary emu naye nga mama waffe ye Mbogo High School lilitula lyabawala Hajati Zao gyandifuna yayitandikibwamu n'aliwo omusingi omulungi mwemwava Mbogo Mixed netandikwa mu 1999 Mbogo College School yo yadde yokka naye erikawo empaawo Mbogo Mbogo Secondary Vocational erimu ebyemikono wadde nga kalishulamu eno empya ebyensoma ebipya birimu ebyemikono naye eri erina omusingi nti omwana asoma ng'asoma bino byetusoma bulijjo ebya secular naye ate n'atambulizaako ne vocational emu kati then ne Mbogo Junior School esangibwa Kawanda gega amasomero ga Mbogo Schools nga tunagenda mu byakalichulamu nabiki gwe oyingiza otya ekifaananyi ekyo mu baana ogaindi wali otwali twogera ku ndabikayo noga nti anti abaana balina okubeera nga bandabirako ekifaananyi oyingiza otya ekifaananyi kyo mu baana ebiseera ebisinga
omuntu obwe yagala akole ekirungi obekyo kyoli tomugamba bugambi wabula okola bikolwa nabyegomba nakulabirako naye nabeera nga atambulira mu bigere ebyo yeengeri eyinza okubeera nga yentuufu okuyingiza ekifaananyi kyoyagala mu muntu yenna ne wabeera mwana muto awaka batulabirako kati nate batwegomba era oli nayagala okusoma obusomesa olw'okuba musomesa gundi afaanana bw'ati ninawoko omuvubuka omu ekeeyo abeera kojja wange yajjanga kojja wange naye nga muto musinga obukulu naye bw'atuuka ng'agenda ku yunivasite yasoma bulungi senior 6 n'ayita nnyo ne ndowooza nti anaakola koosi endala yona naŋŋamba ngenda soma busomesa ne mutuuza ne mubuuza ddala oba kyayogerako akikakasa naŋŋamba nze ngenda kusoma busomesa ensonga zeyampa nga yalina ekyokulabirako ekirungi wakijja kaakati kyekyo kyengezaako okwogera ok nga tulina kuyingira still mu kya curriculum njaga twogere ku masomero gonna educational system eri mu ggwanga amanya nze twaha mu kiibi atulaga ndi ne Hamid Rumu akulira essomero lya Mbogo mixed ekawanda gyevudekaga twali tufunye amasomero mangi agayiise olwa business sente eri mubusomesa sente eri mubusomesa sente oba oli awo netutandika okutya nti o education system gyetubadde tuwaana ennyo wano mu Africa Uganda efulumizza n'abakulembeze ab'amaanyi mu Africa egenda okukka kubanga ebyenjigiriza bigenda okusaanawo ababizinesi omanyi bye bwayingira mu bizinesi ye anoonyaamu sente olowooza kiki ekiyinza okukolebwa okubeera nti tusevinga ebyenjigiriza byaffe ebijja mu maaso kati ebyenjigiriza nga weyogedde mu butuufu yafuuka bizinensi owebadde efuuse bizinensi era ngaekyo kiviiddeko n'ebyenjigiriza okubeera nga oba oli awo bikka wansi omutindo nga gukka wansi kubanga buli omu alowooza nti wentandikawoessomero nentandikawo essomero nja kufunamu sente nja gaggawala nja kubeera bwenti nja kubeera bwenti era nga waliwo bwe nalinyumyako naye ebiseera ebyo n'agamba nti bw'ofuluma ewakaawo mu nju buli bigere bitaano by'otambula oba kkumi osanga essomero buli bigere bitaano kkumi osanga essomero naye nga engeri entuufu oba oli awo ey'okubizza ku mulamwa be bano abatutwala okubeera nga bakola okulondoola okutuufu okulaba nga ebikolebwa mu masomero ago ogazimba si kibi n'ogatandikawo si kibi naye okulaba nga ebikolebwamu ddala byebyo ebituufu ne bwe gabeera nga mangi nnyo naye ng'ebikolebwamu bituufu byebyo ebirina okukolebwamu ebyenjigiriza tebisobola kusereba naye obuzibu bwe buva nti oli atandikawo ekintu naye nga omutindo gwakitambulizaako nga si gwegwo omutuufu so kiva eri mu bakama baffe abatutwala be balina okuteekawo sisitimu erina otambulirwako ennoŋŋamu n'okukola supervision emala bamubeera mu masomero eyo bano abava ku disitulikiti ba inspekita twabayitanga ba inspekita bakyali ba inspekita inspector of schools bakyajja mu masomero batuukayo bajja ssebo omulimu gwabwe bagukola bajjayo ate tebajjako okuvunaana kakasiaaaotegerera mu mwaka bayinza kujja emirundi ng'emeka bajjayo buli ttaamu nze wange ntera obafuna buli ttaamu bayitayo mu Mbogo mixed bayitayo buli ttaamu obaoli awo nga waliwazze nakukeberako babeera ne checklist gye batambula nayo okulaba biki kugeza bayinza okujja okulaba bigenda bikyukakyuka mulundi guno bayinza okujja nga baagala okulaba oba oli awo ebisulo biyimiridde bitya spacing eri etya mu bisulo amadirisa geego agalina okubeeramu ge baagala
Moina incinerator, incinerator webuno, bebo chiramu bino gundi zaabaana, sanitary tiles zaabaana. Obuyonjo buli butya tutambuleko mu binaabiro tugendeko mu kiyungu n'ebintu ebiringa ebyo olula ne bajja ate ne babuza ekirala abafumbi babakebera balina bu certificate obulaga nti babakebera abafumbi mubakebera babakebera ne babawana certificates bo baina endwadde zaabwe ze bakebera bebazima ne bakuwa bono fumbira abaana tulina kubeera nti atoliwa Exactly. Ne baba wa certificate sezo ne mbeera nazo era bajja ne baba checkingako okulaba oba ddala mwakola omulimu ogwo bwema muyina edwa sikibe ku ssomero alifaanana litya mulimu ebyetaagisa ne bajja nga bali ku ekyo olwo abayinza okujja nga baagala okulaba mutuuza enkiiko ez'abazadde ez'abakozi abatali basomesa ez'abasomesa muzituuza ddi olukiiko lwasembayo lwatuula ddi kwegamba bijja bikyuka bijja bikyukakyuka ebyenjigiza olwo babigenzeeko ddi lwatuula ebintu bitaano tonnagenda ku kyanjigiriza ffe tufa kyanjigiriza ate abantu abo ayinza okujja mu mwaka najja omulundi gumu yajja kubuuza bisulo naye nga bagukola bakola kwongeramu bwongezi maanyi kwongeramu bwongezi maanyi nebakuinako olugono saagala kunonooza biri walala naye nze ewange mbadde mbalaba nga bajja babajja okay bwe tuddayo ku business yes sir ey'amasomero n'okugezaako kulambulula omutindo okulaba nti gwegwo olowooza mu nkola empyeno eriwo ey'okusoma okupya etuyambako okufulumya abo abali mu bizinesi y'amasomero tulina olukiiko lwetwabaddemu ewakiso lw'abakulu b'amasomero mu Wakiso district gye buvuddeko wiikendi emu emabega eyo DEO weyabadde ayogera naffe n'agamba nti ku bimu ku birabo bye tufunye ku mulembe guno oguliwo nkozesa bigambo byoyo ye curriculum eno empya gye tulimu ebyenjigiriza bino ebipya ebyenjigiriza bino ebipya bw'oba nga obitegedde bulungi n'abantu ne bakola ekituufu kye balina okukola tuli ku mulamwa bwe baba nga batendekebwa bulungi abasomesa ne bagenda mu misomo egy'enjawulo workshops ezo National Curriculum Development Center ekoze nyingi nnyo naye ate ne UNEB ennaku zino etandise okutendeka okutandika wiikisi nga ssatu emabega ne UNEB naye ebadde abasomesa ebayisaamu mu ngeri gye balina okuseti gye bagenda osettingamu ebibuuzo abaana bandibizeemu bitya bwe biti ebyo so kati essomero senga abasomesa baba bakola ekyo ekituufu ekirina okukolebwa tujja tuukayo manyi kalishiramu eno esobola otutuusaayo obulungi mukulaba kuko nga tulina ministry oba bannaffe abatutwala nga bakyasomesa basomesa basomesa byakusomesa bayizi abaana bano bagenda okufulumira mu system eyo mukulaba okuko tebagenda kuba bakiboggwe kuba n'abasomesa babasomesa bakyayiga buyizi ebyokukola olwe tugenze ne mubibuuzo ekintu kino njagala okyetegeeze gwe atulaba ali saidi eyo tugenze okugiyingira okukola ebibuuzo nga n'abasomesa bagenda kubabuulira bubuulizi kyebagenda okubuuza abaana sibe kiri olowooza headmaster tetugenda kufuna kubanga kino kiri national wide yes, ku luno tetugenda kufuna abayizi abafuluma nga bakiboggwe mukibagenda okubuuzibwa noku tebagenda kufuluma nga tebatuuse kyekituufu kiri nti curriculum yajja naye mu kutandika kwayo eneeteekateeka oba oliawo yabulamuko eneeteekateeka naye ne bajja nga basaawo emisomo egy'enjawulo ku misomo egyo gye baateekawo egy'enjawulo waliwo abantu abeefubako abasomesa abeefubako
ngabagenda nabakulembeze babo nabakulembeze ngababakubiriza ne bagenda mu misomeje yenja ulo kubanga ngawe nkugambye National Curriculum Development Center yagisayo kati ngojeke ya National Curriculum Development Center walu nabali bakuguse ngobo lyao babitegedde bulungi nabo ne bagezaako okubanga babangula districts ezenja ulo nazo zaateekateekanga institutions ezenja ulo nga ziteekateeka kati abasomesa bana bamunga bwe bayifanga ko ne bagenda misomejo era mwe baliddalanga mulungi nga bwayimirira okwogera byayogera byebyo naye ne wabaawo abalala nga bo bakusindika tebeefaako kati amasomero agalimu abasomesa nga bawera nga tebagenda misomejo kyokimu nga n'abakulu b'amasomero oboolyawo tebaafaayo kusindika basomesa bano kugenda mu misomo egyo waliwo obuzibu mu masomero ago era results zezijjo tubuulira oba omulimu gwakolebwa mu butuufu bwago oba tegwakolebwa bulungi nsagala kubala mulakati neŋŋamba nti wajja kubaawo obuzibu mukulaba okuko system eno okubukala bulungi kiyinza kugitwalira bbanga ki kubanga olwali tojja kuŋŋaa nti eteredde twogera ku lw'obulungi bw'eggwanga n'ebyenjigiriza oyogerera omusomesa headmaster n'abazadde abeekatakwi oyogerera abeirira oyogerera n'abeemasaka eri ku mwalo nga obaolyawo n'ensomesa za mirundi ng'ebiri tezasobola kutuuka kubanga ekkubo lyali bbi n'amazzi ne galisalako omugga negugwamu ngaabagenda osomesanebatagenda mulaba okuko kiyinza kutwala bbanga ki ebyenjigiriza bino okubeera nga bibukana ekibuuzo ky'ombuuziza naffe tubeera tugezaako kikubaganyako ebirowoozo gye tubeera eyo naye singa tutambula mu ntambula gye tutambulamu ng'emisomo egyo bagisaayo nga tebalekeraawo gisaayo nga abakulu b'amasomero bakubiriza abasomesa okugenda n'abasomesa ne beefaako mu myaka etaano tusobola okubeera nga tutandise okufuna ekituufu ennyo mu myaka etaano nga tutandise kati guno abagenda otuula bano gwe gusooka nze njalabala nti gwe gusooka bwe tunaatuzaayo omwaka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna n'ogwokutaano awo tuyinza okubeera nga tutebenkedde nze ng'omuntu actually assessment yo erina ekifaananyi kyendeetedde ate nga kyekisinga obulungi kitegeeza nti omuyizi myaka etaano omuyizi eyayita mu system eno aba amaze yunivasite nga nze aba naye atandise okusomesa simanyi oba kyotunuulidde naye kati nze obwongo bwange budduse wala nemmanya nti kwalite entuufu yono eyayita mu system akomyewo nekennyini babimusomesezza abitegedde neri ku yunivasity oba olyawo nga bongedde kubanga universities waliwo ezitannakitandika kakati atawoabinawo waliwo ezitannakitandika waliwo ezikitandiseeko ne waliwo ezitannakitandika nga bakyasomesa abasomesa mu nsomesa eri enkadde babateekateeka okujja osomesa abaana mu kalikyulamu enkadde so nga we twakyusiza wano eno mu secondary ne tutandika okusomesa abaana abo nga tugobera enkola empya ne yunivasite zaali zirina okukyusizaawo nti bano eno be bafulumya abagenda okujja okusanga bano bajja nga nabo beeteeseteese naye kati bw'ofuna omusomesa omupya naawe obeeramu n'okubuusabuusa ogamba ddala anaasobola okutambulira ku levo gye tubadde tutuuseeko kati oba olina mukolamu mulimu okulaba ng'atuuka ku levo eri kati omulanga tugukubira aba yunivasite okulaba nga banguwako ebintu bino babisse mu nkola tugende nga bafulumye abantu nga basobola ddala okutuula mu baana bano naye bakolamu omulimu ekirala gwe ng'omusomesa elevo tennaba ku copinga system eno bano abaana bagenda kuva wano ku olevo nga bayingira ate ku elevo ate naye ebintu ebadde ebikola mu ngeri ndala
system weyo ne government na uli antiteni naba kuchiteleza bulungi nyao ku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 k
batusuubizza walwa agali mu nkuubo, batusuubizza nti wadde bali bakitadde ebbali n'ekirabika kigenda kkomawo, era yesaala yaffe kijje ng'abaana bano bave eno ate kigende nga kigenda bugenzi mu maaso baleme tuuka eri ate kuwaba. Kubanga wajja abaawo obuzibu singa bave eno nga balina system gy'abadde batambulirako ne batuuka eri ate nga badda mu kikadde, omanyi kali kirameka tugira kikadde, ne badda nga ate babasomesa mu kikadde, ojja kugenda okulaba nga waliwo obuzibu bw'amaanyi. Kati abatwala mu byenjigiriza balina okwanguwako okulaba nga mu A-level kituukayo. Yes, mukulaba kuko is this the best system education obaolyawo mu nsi yonna, tuyina ekisinga obulungi? System eno bagenda ogireeta tebagijja mu bbanga, batambula ne bagendako mu mawanga amalala ne bakoppa ekiriyo. At the moment tuyinza okugamba nti tutambule neeno, tutambule neeno kubanga gwalabyeko eki ye mwana bagikoppa mawanga amalala era bakiwa obudde. Nsagala gamba nti nno gye batuleetera system si nnungi, naye kweteekateeka kyekisinga obukulu n'okuteekateeka manpower eno egenda osomesa abaana abo. System eno ekirala olese nojja naye maye byokubuuza bingi ngaerabika nti eri too expensive, mukikoze mutya ku saidi eyo? Kubanga mbadde ntunulya n'abazadde nabo waliwo banyigibwa buli kaseera buli kaseera abaana. System ngaerabika eri too expensive, tenyigirizanya amasomero? Kituufu eri expensive, naye bwe baba tutendeka eri mu misomo gye tugendamu batukubiriza okuba madisa akoyesa kigambo kya luzungu, okubeera nti osobola okufuna engeri endala gy'okolamu ekintu, you improvise. Kati bwe baba basomesa mu nsomesa eno lwaki batugamba okuimprovisinga nti si buli kimu, katugeze ebya science nti mwina bikolera mu laboratory mufuluma waweru wa laboratory ne mukozesa bye musanzeeyo munakyo setting ebyo bye basobola ate okubayamba okutuuka kyemwagala. So bw'ogenze ng'okola ekyo okakkananga teri expensive nnyo. Lwakuba waliwo kamasomo obudde muyinza wabutina waliwo kamasomo agamu okugeza nga physical education nga bwetaaga okugula ebyokukozesa oba oliawo bye mbadde temulina, mugula emipiira, mugula ebiki, mugula buno amafumu obuzito, mugula bintuntu bingi ebyo. Kati mpozi ne bino nga mugenze mbina ebya zino skills ebyemikono okusinziira essomero skill gye basomesa abaana baabwe. Katugeze nzo okubeera kati ng'ewange ewaffe tubasomesa okukola engatto, nitubasomesa okutunga engoye, nitubasomesa okubekinga. Okukola engatto okuba ekiraka like engatto yulise oba okukola engatto kwennyini? Bagenda tugenda ne tugula amaliba, twagula n'ebyuma, nitufuna n'obutiba. Omwana ono bamuyigiriza okukomola kati wabaayo oba bulabako obubaawo obwo bwe bulinga obutiba obwo, nti kano ka size 39, kano 41, kano 42, nakomola ne batunga ne bawawula balina ekyuma obimanya ebibaye nagisaako ne bawawula bulungi ne bafulumya engatto nafulumya omusipi nga mbogo medi. Tugenda kubeera nga tukomawo tutandikirawo n'omuzadde osaana okubeera ng'otegeera abaana bye basoma obuzibu bwe bayita n'amasomero bwe gayinza okuba nga gatambula. Nina akulira essomero lya Mbogo Mixed Haji Rumu, tulinaye nze twahamukiibi katukomewo tuvaawo.
eno ye Salam TV. Experience the real meaning of comfort and relaxation. Hotel Africana. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.wedi-travel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala. Willy Travel, your life-changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Tata Jonah, Randy Rodi Rawuna to get the Yakonkona. Sawo kubera motuka duka wachite tugenda mo Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 ne kitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eyakibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila lodi poloti chinana musanvu nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Infotrust for the humble beginners. We all need light in this life, and at Lighting City, we make sure we light up your world in the way that you deserve, with the widest range of classy and unique selection from all over the world, with our customized products like Lighting City chandeliers, wall lights, Lighting City outdoor lights, spotlights and strip lights, bedside lamps, floor lights and garden lights. We also deal in electrical items like switches, electrical cables, and so much more. Find us in Kampala, 5th Street, Industrial Area, Chinese Business Hotel, opposite Musk, Lighting City, the 21st Century Electrical and Lighting Store. But now give wevali ukulaga mpoyanga Uganda zenya konge namboli twabalaga lwaki namboli bakaita katiro mwaiwa wa mubiringa bulijo katinga 11 October Uganda Crane izenja kubanga yambalaga the South Sudan wali namboli sawe mwe yakawungezi gicho inokora lita fire twagire kitabanga wo ukugule tiketi nyiga star emukaga 5 stabili noti hashi obagenda mu mumbo app onyika wali buy ticket antiawo Tiki ya gulebi tuwa nebili joka Bosa sulakashi Ewa yebili chitundu Kate namboro gende na mwenele mutraini Ati MTN gabude Uganda Crane is fire MTN fire Bikutu usiduako MTN Omwagizo mpira kwa Uganda nambemu Ngatuli wamu Kewali chitulima Eno ye Salam TV
mulavi wa TV eno nkwebaza okwira ndio chali na fe program ya fe eitibwa omukeze nzetwa mchibi tuli kubyanjigiriza nokuongera okubitegeerira ddala obulungi bwe bitambula ne chinokola gwenna ye smart man yakulire somero lya Mbogo mixed secondary school Hajirumu Hamidi tuli naye tugenda maso abada tu nyonyola system mpya bagenti bwe agamenti bwe yingira mu skills ate ebyetagisa okugula n'okuteeka obibeera wala gula kino awe twakomye haji yes sir mbadde nkyanyonyola nti wetukeyo mu skills okusinziira essomero skill ki gyelironze webanga mumulonze ogenda mu byakubekinga kufumba keki mandazi kitegeeza mwino okuzimba oven mugule n'ebyetaagisa byonna kubanga kyemulonze wembanga mwe mugenze mu byakuweldinga mwino gule ebyo byonna ebyetaagisa wembanga mwe mulonze tayimbwa kukola ki birabye mwino okugula naye ate nga temujja kulonda emu yokka okusinziira ku nnamba y'abaana be mwina Uwizo sange somero nga lina abaana bangi nga katugeza abaana ba sini eyo kusatu nga balinga bibiri nga bonno gamba nti bonna bagende oba mukutunga temujja funa byalani bijja bamalayo kati bayinzo baula uyawulamu agamba ebyalani tekeyo ba tano mu byokufumba obyokubekinga tekeyo webati obyokola kino tekeyo webati kati ogenda nga bagula ebikozesebwa mu masomo aga agenja ulo kya bei Cho chimwe chokubiri waba genda wano mu bibuuza abaana mu kubuuzi weera kubanga biri bya practical okay kati era muino bigule ebyetaagisa abaana bali ebikumi bibiri bonno jabate ka kantu kamunga kubaliko bwe kuba anti bage bakutunga material bayino zigula mbozi ngate esomuli na kizeri muzadde buli mwana najjanga inayo koba mita 2 oba mita 3 mwana atungo bekitete iyo baka pale wabiki kadde yalwanye dane school fees mukakati awe wali akalipo awe wali akalipo kusaidia omuzadde ne kusaidia somero aha kati era wosanga somero nga abaana ligenda batuza wali eri bana abadit baje bababuze mu byebayize practically winzo sanganga esomo lijja kwetagisa abazadde okubaako obuyambi bwe baleeta okusinziira ku mwana kyasoma bwe biba nti bya ku weldinga nga baleetayo sente z'okugula amabaati n'ebiki hajirumu nawulyako nti Directorate of Industrial Training yava mu bintu ebyo kyali kitya bakyagenda mu maaso ekituufu ki kati kyali nti wali wazzeewo ko eteeka nti Directorate of Industrial Training egenda kubuuza abaana abo bonna kati nga buli ssomero balyetaagisa okubanga liregisterinze eri okufuna ssente eyo bajje babuulizeewo abaana baabwe naye olw'okuba kyalimuko ssente nga kiri expensive ndoze emiranga gyali mingi government neewuliza nebasooka bakisaako bakiteeka ebbali kati naye wali era amasomero nga bo gagamba nti atusobola okugenda nakyo mu maaso ago tebaagagaana tusobola okugenda nakyo mu maaso tebaagagaana ngeri Mbogo gy'ogambye endala Mbogo ani Mbogo secondary and vocation kati abo basigala batambula bo basigala kati yo setup yayo eriko vocational part kati bo basigala batambula naye era ng'oggyeko bali waliwera amalala nga wadde tegaliko vocation nga gasomesanga bwe tusomesa nga gasigala gakikola kyengezaako okugamba ekyo okay tuanze nyo tuyanze ege Abdraufu Mukasampungu manyini naye ayina essomero lya baliyita Trek Vocational School yes, kati abo bali mu system eyo nkutumidde haje njagala kutwala mu examinations katugenda abaana bano bagenda okutuula ebibuuzo ebibuuzo bagenda okutuula system mpya yes, wagambye nti n'abasomesa bennyini baatandise obbasomesa n'okubalaga ebibuuzo bwe bigenda okuba bigenda kubeera bitya ebibuuzo byo bigenda kubeera bitya enkola egenda kubeera etya byawukana bitya n'ebirala bye tubadde tulina
ebyawukana nti enkola eri enkadde bibadde nga katugezesa essomo ly'okubala fenna nga tukimanyi nti mu kubala bayinza okubuuza oba find x oba biki neba setting ekibuuzo nga kiri ku set kakati ennaku zino ebintu ebitagasa find y for what kati bateekawo embeera find x bateekawo embeera oba giwandiise scenario ne kabanga ka story akatono naye nga keetaagisa omwana oyo oku interpretinga okutaputa embeera eyo gye bamusetingiddemu ekibuuzo najjamu amakulu g'ekyo kye baagala katugeze ekuba kubala bayinza okubeera ng'embeera gye bamuteereddewo emwetaagisa okugatta ng'oli kyabuuza kyanoonya mu mwana ono ayagala kulaba ddala obukugu abufunye obugatta arithmetic yes si kutoolako si kubisaamu naye obugatta ekyo bayita competence obukugu mwekyo bamuwa kastore aha kastore bo bagiyita scenario embeera eguddewo naye embeera egudde eyo nga yeetaaga omwana ogitaputa n'ategeera kye baagala n'akirireetinga ku ssomo eryo lyasoma ery'okubala nti kino kigwa mu topic bweti kino kigwa mu sets okay kino kigwa waneeno kati omwana n'atandika okubala naye ng'ate bw'abaddamu ye taddamu story ng'awandiika buwandiisi aa yayina okubala akola interpretation n'abala bwe kubeera nga katugeze musomo ng'erya geography lyentegeera ennyo ndi musomesa wa economics ne geography oba erya geography lyentegeera ennyo bayinza okukuwa ekyokulabirako ofunye muganda wo abadde awangaalira Saudi Arabia amaze ebbanga nga taliimu muno akomyewo ayagala kugenda kulambulako abadde awulira nti mu Western Uganda waliyo ebyobulambuzi bingi akomyewo bw'aba agenda eyo mubuulire muyiseemu biki byagenda okulaba eyo oba byayinza okuganyirwamu mu kulambula kwe eyo kati nga kiri bwe kityo era yeetaaga kweteekateeka atya kati n'otandika okulambulula kugamba kyetaagisaamukko okulowooza kyetaagisaamukko okufumiintiriza kuba abali bo bagezesa bukugu bw'ofunye ng'okufumiintiriza omwana asobola okufumiintiriza ekyokubiri asobola okukolaboratinga n'abantu abalala ekyokusatu communication mu kuwandiika ne mu kwogera abisobola mbeera ng'ezo so balina obukugu obw'enjawulo bwe bajjamu so mbadde ngezaako okugamba nti embuuzi eno empya bwetyo bweyimiridde abaana bwe batyo bagenda okukola ebibuuzo ebyo bye babaseetingidde era n'empapula zino zakendeddemu okugeza mu lupapula ng'olwa biology olupapula ng'olwa chemistry babadde bakola empapula ssatu nga bakola paper 1 ne bakola paper 2 ne bakola ne practical paper eyokusatu naye kati bazitudde zigenda beera empapula ki bbiri theory na practical nga ne physics kati walo subjects ezakendedde empapula zakendedde nga zasigadde bbiri mu kifo ky'essatu endala ne zikendera ne zisigala emu mu kifo ky'ebbiri paper zaali ssatu mu olevo nedda mu olevo wakola bbiri zaali bbiri yes kati kyakyuse zigenda kusigalayo ogenda kukola emu genda kubeera emu nga yeegattaawo tweyanza nyo tweyanza ege njagala awarding max zigenda kubeera zitya kati max waliwo obubonero olinga eyakikoonyeeko kati eno batusuubira okuba nti bwe tuba tusomesa omwana ono omwetegereza okulaba nti topiki eno gyensomesezza oba omulamwa guno gwensomesezza guno eno
obukugu buno nga bwe nkunyonnyoddeko okay abufunye asobola okukolagana bulungi ne banne nina we nkirabira communication asobola okweyogerako okay asobola okufumintiriza asobola okukozesa ICT n'ebirala kati wano empapula zibaweereza ebiseera ebyo nga gwotiiki otiikingawo omaakingawo okusinziira obukugu bwakoze eki bwafunye toweerezaayo maxi passe nti wano yafunyeewo ana wano yafunyeewo ataano oba wano yafunyeeyo nnya ku kkumi oba wano yafunyeeyo musanvu ku kkumi aa gwe olaga obukugu bwafunye n'obiweerezaayo bw'obiweerezaayo kati bali bo bwe bajja maxi ze bamuwa ndooza ekikozesa ekyo kwe kujjawo embeera nga we wayogedde nti ebyamasomero ebyenjigiriza byayingiramukko akantu kano kakati okujja embeera nti oli ayinza okudda ebbali oba oliawo n'ateekawo obubonero bwe yandibadde tateekawo kati gw'oteekayo obukugu mwana bwafunye bukugu bw'oteekayo ojjuzaamu n'olaga obukugu bwafunye nti we nasomesa topiki eno yafunamu bukugu wano kino yakifuna kino yakifuna ne kino bwe twagenda ku mulamwa guno kino yakifuna ne kino akisobola ne kino akisobola bulungi ebyo n'obiweerezaayo kati ne projekiti era babawa omulamwa gwe mulina otambulirako katugeze nga environment oba sustainability mbeera ng'eyo kakati ng'omulamwa mutambulira ku ogwo kakati n'okola projekiti omwana n'akolayo projekiti emu ayinza okugamba bwe mba tuli byenvironmenti obutonde bw'ensi okubeera nga tubukuuma bulungi ye n'agamba nti nze tujja londalonda obucupa tukolemu dustbin naye nga omulamu projekiti eyo gyakola ebeera ekigendererwa ekigonjoolwa ekizibu ekiri mu community wennondalonda obucupa bubadde bukosa butya nti oba buleeta obujama bubeera obuveera nti ate amazzi tegayingira mu ttaka tubulonzeronze katukuŋŋanyiza tukozeemu kino kati mu kifo ky'okubeera nga buli awo bwono n'obutonde bw'ensi ffe katukolemu zi dustbins zino tuzitunde katukolemu zi katenza tuzitunde katukolemu bwe kityo embeera bw'etyo kati ezo ebyo ne bigenda kati 20% eyo n'ebeerayo bw'ebeerayo mu uneebu bino byo bagenda obbaseetingira bagenda kuba babeekizaminingira ku kinaana kati waaba ziri yazifuna neeno najja n'afunako maxi zaafunye ne bigenda kati era bwebabasikowaringa tebakyakuyita ku maakinga nga basikowaringa ansi omwana ono zaawandiise kati bakyusizaamu tebakyateekawo nebagola naatekawo katiiki akanene nnyo bwaba omwana yamunyiza nagakamuwe katini bwaba obanga omukwano ge nagakamuwe obijjukira nga okyasoma omwami kibye kakati bateekawo koodi eno koodi eno gyentaddewo etegeeza kino eno koodi etegeeza kino eno koodi etegeeza kino kati oyinza obutala olupapula lwa mwana nga lulimu obuntu bungi butiiki bungi so koodi ezi bagenda okusaamu kati subjects ez'enjawulo era awarding oba grading bajja gamba nti oba mu luzungu afunyeemu A mukubala afunyeemu oba B oba mu subject bweti oba chemistry afunyeemu C D ne E awo we bakoma kati ne wabaawo eno interpretation nti afunye A eyinza okubeera ng'egwa mu range bweti nti oba wakati w'ekinaana mu mwenda paka ku kikumi oba afunye B egwa wakati mu range eno neeno bwebityo ebigenda okutambula nina kye neebuuza mu kunyonyolako bagenda consideringa project yes ku abiri balabe zibamuwaddeko 18 oba 15 kukumi kwakati waliwo maxi endala ze mbadde ndaba omwana abaddeko baatugaa nti senior 1 bayijjayo senior 2 senior 3 kati ezo zonna bagenda zikuŋŋaanya ezo naye zonna zicontributinga ku 10% ne project nayo neleeta 10% webigatta nebibeera 20 tuyanzege programs nga zino ziba zeetaagisa
nadala abazadde kuba abazadde tetubimanyi byoyogera mwe mubimanyi abasomesa byamwe n'abayizi ndoza byemusomesa kati ffenaffe twetaagisayo programs nga zino ne tuzituulako ne tumanya abaana bye bayitamu ne bibagenda okubeera nti omwana n'aleeta ene emmanya nti evudde wano bagigasigasibwe bati omuyizi eyasomera egindi n'egindi n'egindi ye bagenda mukola batya oyagudde avudde yava mu masomero egindi senior 1 senior 2 n'asomera walala tubayina mwana ne bamugoba musomero ate n'omuleka okumulyango okay. Mutwala muddala kakati n'agenda musomero eddala ne bamugoba kati oyo kigenda kubeera kitya kati abaana bano babawandisizza bayina n'ennamba zibabawadde Lana identification number. Bazita Lana identification number. Oba lini. Kakati zigenda veda yedi muyunebu. Nti babanga omuyizi ono omuyizi rumu. E namba yeyenu. Avudde mu somero. Agenze mu somero eddala. E namba eri yeri. Kati banabe somero. Baba bayinza okubanga bali bayingizayo records ze. Eri ne baziweereza okay baba aziweereza nga gye ziri bwagenda mu ssomero lino ery'okubiri agenzeemu agenda na nnamba ye eyo olw'okuba mu sisitimu mweri ab'essomero eno lyagenzeemu ery'ekasanda bo we bakebera mu sisitimu balabanga lumu mwali era ayinayo ko oboolyawo records eza gundi performance enkadde eri kati bongereza bwongereza okwo okay ne kati mu mbeera gye tulimu essaawa eno okay embeera gye tulimu essaawa eno bwava mu ssomero erimu n'agenda mu ssomero eddala kitegeeza agenda kukwata oba report cards ze azitwale mu ssomero liri eddala bwe baba bali tebaabikola lino essomero eddala lyagenzeemu bo babikole twanzege mwebwe mutambule naffe olunaku olwaleero tubadde mu class esebo bwe bali tusomesa abazadde badde bakulaba ebigambo byo basibirira kati abaana bagenda mu bibuuzo oluusi abaana babeera bakola ebibuuzo n'abazadde babeera bakola omuzadde yeeraliikira oli abazadde abamu nga yeeraliikira n'okusinga omwana johnny n'essomero gye nagenze yabadde visitation naye nga abazadde omuzadde omu yasitudde emmotoka bbiri zonna zagenze bazze kulaba mwana amwana omwana wa famire agenda kutuula ebibuuzo ne bajja bona nasudde ne ngamba bannaye amwagala nnyo famire yonna emwagala naye nga olaba nti bafaayo bonna bonna nga famire bonna nga bafamire okulaba nti omwana njagala mesaji egenda eri abazadde nakiki kye babeera basuubira mu kiseera kino balina kubeera batya abazadde ekisooka kubeebaza kuba nti bafaayo okusomesa abaana kyekiraba omuntu kyayinza okubeera ng'awa omwana we basabira abaana baabwe ate babasibirire nantanda kubeera nga banywererako ebyo abasomesa bye baabawa n'okunywererako Katonda naye omuzadde tabeeramu n'endowooza yonna erowooza nti omwana ayina engeri gy'ayinza okuyambibwamu mu ngeri y'okukoppa ebibuuzo mu sisitimu eno empya kijja bba kuba nnyo tweyanze nnyo tweyanze ege njagala basibulira wano mubadde balabi balungi hajati jajja maama w'abalongo jajja w'abalongo namusanze jajja w'abalongo maama w'abalongo naalongo nagadya hajati nkulamusiza abeera nansa nagaye nti nze siba ku salaamu tv ne twaha mukibi ati n'abanzaala baalugavi maama wange waalugavi lwaki tontumira hajati nkutumidde mwebwe kuba nti gyemuli mbadde ne Haji Rumu Hamid yakulira essomero lya Mbogo Mixed Secondary School liri Kawanda nze Twaha Mukibi tubadde tutunuulya byanjigiriza mbeere bulungi Katonda abatukuumire mweraba assalamu alaikum
Eno ye Salam TV.